Yes, ku PROJOURN Media atemoto oluvanyuma olwa State House okuvayo nerangirira nti omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni yafunye ekirwadde ekya COVID-19 kyaddaki mu mbeera yemu Bannayuganda batandise okweraliikirira n'okubeera ku bunkenke ku biteeberezebwa okuba nti abakulu bano batandise okuluka olukwe oluzzaawo ate moto lockdown basobole okubanga babako omusimbi gwe besololeza onako olwegguleera social media yonna yabadde ejjudde mawulire ga Jeno Museveni ku bigambibwa okuba nti yalwadde ekirwadde era nga abasinga babadde bebuza nti Jeno ono Museveni buli omu akimanyi masiki temuva ku mumwa ate temuva ku nnyindo ne nga bebuza ye ekirwadde eyakijeewa okuba nga kyasobodde okuba nga kimukwata amangu ago ng'ate ebibuuzo bingi ansanga nazo ntono naye nga onako olweggulo amawulire gabunye social media yonna nti omukulu mulwadde ekirwadde kya COVID-19 atenga okusinziira ku bantu ab'enjawulo n'abakungu mu parliament bakikonfirminze nga si bya lugambo nti omukulu mulwadde naye ng'ate ekituufu kiri nti abantu beebuuza kano kabadi kusobola kusikirako bazungu eriyo babawe omusimbi oba ekituufu omusajja mulwadde tuwe nawe ndowooza yo wano ku PROJOURN Media.